Ng'embeera y'ebyokwerinda buli olukya eyongera okwonooneka olw'abatamanya ngamba bakola obulumbaganyi ku bakuumaddembe ne babakuba amasasi ssaako n'okubuzaawo emmundu abaazirwanako bagamba nti essaawa bakomezebwa okuyambako gavumenti mu kulwanyisa obumenyi bw'amateeka buno. The president, our chairman, number one, veteran number one, should think about us as the first person. I'm sure we are going to do very good work. Mulamu gwatwala mu nsiko twagala guddewo nga bwe gwali abantu babenga batereevu n'abo bennyini abakirwanirira babenga badda engulu bategeere kye baalwanirira kye ki. I'm one of the people who can come up strongly and tell another person that you can keep safe, that you can abstain. So we believe we are going to do the same. Abaazirwanako bano bavudde mu bitongole ebikuumaddembe eby'enjawulo omuli poliisi, amagye, LDU n'ebirala era beekokkodde n'embeera enzibu bannaabwe gye bayitamu olw'okuba nti tebalina mirimu ate nga bakyasobola bulungi okuweereza eggwanga lyabwe. Abalala n'ebyokulima tebalina nsigo, tebalina we balimira, y'embeera gye balimu embi. Abalala n'abaana tebasoma. Ebigendererwa bya jjenga taifa tulaba ngomwana wa veterani agenda mu maaso asome. Kati bw'ojja mu mbeera eno eya bulijjo kitegeeza weetaaga kapito. Ate olwaleero bw'ojja mu Kampala okukola kitegeeza nti weetaaga sente nnyingi okutandikawo entandikwa, okufuna entandikwa eyaki. We needed to form an organization like this one that is going to go down there, first of all, try to identify who are the veterans. I remember one time when we met His Excellency, the President, at Masindi. He gave us some promises. Some of them have forgotten them because I've not come with them, but one of them was to facilitate veterans with motorcycles at district level. Those ones have not yet come. Bano okwogera bino babadde mu nsisinkano ey'okuddamu okuwandiisa bannaabwe yonna gye bali okwetooloola eggwanga era bano baali bamu ku abo abaalwana olutalo olwaleeta gavumenti ya Museveni mu buyinza era mu kino bataddewo n'ekibiina kye batumye ejjenga taifa ekigenda okubayamba ennyo okukolagana ne gavumenti mu nsonga ezitali zimu wabula bano si bamativu olw'obusiima obutono obubaweebwa nga tebasobozesa kwebeezaawo n'okulabirira famire zaabwe nga ensonga lwaki bavuddeyo n'eddoboozi eryawamu nga bayita mu kibiina kino okulaba nti boogera ku bibaluma. Kubanga ebintu bingi bifuluma ne bigenda mu bantu ne bitabatuukako ne bitatuuka ku bantu ekigendererwayo ne batandika okukola ki oganda talina kyakoze. Abantu baabeera nabo baafuuka banjagala ssente tebakyalumirira ggwanga lyabwe kwagala okulumirira eggwanga lyaffe mu bitundu byonna ng'era bwe tukireese. Walwana, wakuba mmundu, wawaayo mmere, wali wa LDU, wali mu poliisi, wali mu wa prisoni oba wagenda ko mawanga gebweru n'okola naye nga oyite ng'ogenze mu bintu bya security. Ekitukozeza ekibiina kino jenga taifa kwe kujja tubeere wamu. Ronald Kitanda, BBS Telefaina. Kakati y'omukulu w'ekika ky'enkima omutaka Mugema Nsejjere Charles Mugwanya asabye abazzukulu okunyweza